Mu Uganda abana akakadde kamu mu mitwalo 7,114 bazaalibwa buli mwaka, ekitegeeza nti buli lunaku abana 14,695 be balaba omusana ogusooka. Kyokka ekyennaku ku bano abaana 312 bo olwoba okugwa ku ttaka bafa. 26,000 bafiira mu mbuto z'abannyaabwe, olw'abala 25,000 ne bazaalibwa nga balina ebizibu ebyetaaga okukwatibwa n'obukugu. Okunoonyereza okwakolebwa abakugu ku ssettendekero Makerere mu 2023 ku kuzaalibwa kw'abaana ebyavaamu byeyaliikiriza nga kiraga nti Uganda bw'eba yakulwanyisa eky'abaana okufa engeri etyo, ebimyu inakwesiba bibiri. Probably the single most cost-effective thing Uganda could do for maternal deaths and neonatal deaths is to address unmet need for family planning. Bino byonna nga byogerwa Minisita w'ebyobulamu ebisookerwako Margaret Muhanga okutwa abadde akunkumula. Abaana abafa tugeze ne tulaba nti bali mu malwaliro gano aga waggulu, health centers enene, kuba malwaliro district hospitals, regional referrals, kubanga ago gabeera nnyo mu towns wabeeramu abantu bangi. Uganda erina abakugu mu nsonga z'abaana abawera ddala 5 bokka, kyokka nga tetenekangayo yadde ennansi omukugu okuyambako mu kulabirira abaana abakazaalibwa. Tuzimbe uniseasonal ze tulabiriramu abaana buli muddwaliro, maddwaliro nga kumpi amaddwaliro 7 mu Uganda yonna, okusingira ddala ku district. Ekyokubiri, tulina okulaba nti mulimu abasawo abali trained abamanyi okulabira obwana obwo nga bwakazaalibwa. Ekyokusatu, tulina okubeera n'eddagala. Ng'alambula okuzimba ekifo awona jjanjabirwanga abaana abazaaliddwa n'ebizibu, gamba nga tebatuuse, ateekateeka minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine, obuzibu yabusiba ku nsimbi entono ezibaweebwa obutaba na bifo nga bino bimala. Until it becomes a priority in deployment, in training, because we don't have these specialists. So let's try to knock at the door of everyone who cares to listen to us and make sure that we have the resources that we need. We prioritize in training.